Hello. How are you? Fine, how are you, sir? Good. You're most welcome, sir. Thank you. Sijijako pulengirina enjala
enviri ebirevu byonna mbiina nabyambalira mbyambalira mu ngatto nkutidde tagenda kudamukwasanza eddagala mulageko nti buli bw'obonyaabonya omukazi n'omuyisa bubi bwakuvaako toddamu kufuna mulala ate nze ngenda mbisa mpisa ndi ku kibuga ndya nnyo nyeno kati ndi mu restaurant nsabye amata amakwafu ngenda mbisa mpisa tajja kuddamukwasa pozi nga sinze nakamwa okutidde tesigenda kumusonyiwa sigenda kumudeko obudde bwe namuwa bwamala ogana nnyo babe kasalo bayisa si bulungi ah sye kyo ogana kyali baddawo ate oba omusajja wa muko ate lwaki kyomuleka n'awasa leka ate namwe abakazi mubeere muko abantu namba kwendi bambi naye bano baddewo ate abo abammambira bw'oleka nti baisiraitira abasajja b'e Kampala nabo babambiranga ba mukyalo nkugambye ange abasajja bonna be bamumama waabwe y'omu nedde nga busife bamu naawe muleme kutumanyira ate kutuuka omusajja wamukyawa n'omunobako akwegayiridde oganye ateka kati omuliko omuloga muto tadda mukuwasa gweomulumirwa mwana wa nnyoko gawasasudde n'ebyange ngobanoba nebusigala nga bbuzumabuwobadde olowooza tewasasudde kuloga oba muloze muloge ate kati otunyonyola ate tajja kuwasa oba tajja kuwasa gwelwaki mulumika emboozi z'abannamwe nga bali ku masimu gwelwaki oyasama nnyo tasina kwogana ayasama nnyo oyasama nnyo kati tajja kuwasa ate nammwe temujja kuwasa gwelowooza nze ewange gwogenda okufumbayo tumbaavu tunayogera birungi byereere restauranti zamwe muziwe nga namwe ku kitiibwa oyo omufulumyanga n'agenda gwe era muloganga abo abatanya kyentiki gwe